Lutimbo lwe mirembe salamu TV kwoli kumizi kongose kusawa ebiri ezama chiagalele ensonga mu nsonga yonaku olwalero nzikiriza tujitandikira awo kutwaliza wamu enkuba etonya munafa atuddeyo gyoli njagala nnyo okwebaza abakyala mwebale nnyo mwebalire eddala mu nsi eno ensi yaffe Uganda gyensinga okutegeera ennyo waddenga ebate abamu baba tebaagala ndoza oba ogitegeere manyiwa nawo weekiri oyinza okuba olina kyoyagala okutegeera naye nga waliwo atayagala okitegeere kitegeeza obunno obulumi embeera eyo si nnungi tewasuubi eri abalala naye ensi gyensinga okutegeera eno erimu abantu abakakaalukanye ennyo mu buli kimu ewaka mu kuzaala Katonda kyeyabawa omukunoonya ensimbi okufaayo okuyimiriza obulamu bw'abaana baabwe ate naffe abamu oluusi okutufaako okuba waliyo abaami ng'ayagala keyasinga ne bebi oba omwana abantu bano ne bajja babanga ate bw'otunuulira bo be basinga okulowooza ennyo ku ssente ezisinga obutono nti obusente obusinga obutono ennyo bannaffe bano bwe babulowoozaako bubabulabamu ekyamakulu ffenna oluusi ekitukaluubirira nti abaami tutera okukaluubirirwa omwami abeera n'omutwalo mu nsawo n'ajula okunywa obutwa alaba tegumala era ekituufu kiri nti guba tegumala naye nga tonneemalamu ssuubi ogwongeddeko otya waliwo ensangi zino abettanidde okuweebwa y'ensonga lwaki ntera nnyo kikoonako sanga bannaffe bagulawo busako omukyala aweereza meseji wananga nti bo bafunye okusoomoozebwa nti baabawola ensimbi amannya gamaze okgenda ndaga muntu zaabwe zigenze era nga n'azigabye amanyi nti abantu bano kikumi bagenda kuba bulungi era bagenda kuganyulwa mu ssente ezo olwagwa mu ngalo z'abantu babiri bwevvi essaawa eyo baafuuka ab'omulugube bwe muba mwali balungi nnyo nga mwagala lwaki temwalya empapula mwenane mu kifiirwa naye bangi bafiiriza bannaabwe ogenda okukakananga sako ensimbi ezigiteereddwamu ziganyudde abantu basatu kyeyamaani sekulitale ne treasure oba omuteresi waazo abo basatu nokulawona aguze akayumba akawedde oba aguzeyo akamotoka kayipusaamu ona nawo kabizinesi kaakongeddemu kulikaaba ate tezitemuba na nnyo byamakulu nnyo bye muzikolamu olw'okuba zibaamu amaziga omukyalo oyo yaŋŋambye nti kwe kusoomoozebwa kwafunye mu 2 ekyokubiri buli lwolowooleza oveeka n'otandika okulowooza nti kati bagenda kumpa bwe bakumma oba bwe batakuwa oyinza n'oggwa eddalu n'osala ekkubo nga tulaba omulalu asala ekkubo lwaki tebakuwadde abantu bangi nnyo batagetinze state house abagabirizi b'obuyambi ebibiina ebirabirira ataliko mwasirizi NGOs n'ebirala naye mulimu abafunyeemu mulimu abakaaba engeri gye kiri nti bw'oba otega ssente era oteekawo ssente kwata ojja kutega ssente ate oteekewo maggwa tezijja nazo okujja zaagala keya owulidde ssente zino bayita mu bukodyo bungi gwe munanga atudde andaba okuziteekateeka okujja zigwe mu nsako yaabwe waliwo abateekamu mu kuteekamu bayitira mu bibiina oba obubiinabiina bwabwe oba bya boodabooda bibiina ebyabatakisi ebibiina ebyabazimbi n'owulira nti waliwo bano balina bye bakola n'ebye bakola balina mwe babiyisa owulidde so olwaleero bw'otunuulira bannaffe bano abagenzi bategeka balaba mbeera nabo wano abaazi boodabooda abasimanya zi boodagaali bano simanya babigaali kafumbe mukasa abo bonna nno bw'okkirira wansi awo kwowino
osanga baino bina bina bwabwe abegali bova kubegali waliwo banaffe boba abigali ugali manyi gachifuba nebigali waliwo banaffe abali ko obulemu abantu abali ko obulemu bano banyagiddwa nnyo mu nsi muno luwaki banyagiddwa nnyo banyagiddwa lwa nsonga buli omu mwayitira twagala kuyamba abali ko obulemu twagala kuyamba abali ko obulemu naye okutuuka essaawa eno banaffe bano balabikanga tebafunyeemu tebaganyuddwa lwaki tebaganyuddwa ebibiina bino biyinza okuba embeera mwe bijjira n'ebiseera naye ekiseera mwe bijjira bijjira mu kiseera kizibu bagenda ne bajjira mu kiseera ekyakalulu kati ate bwe kaggwa tetuddamu balaba abantu abo ogenda okulaba ng'ono atambudde agenze bibye ono yakaggulawo ne bateekamu ze bataddemu takaziza ono yakaggulawo ne katafuna wadde takomyawo ate n'alinda emyaka emirala ena akomyewo akantu ako eriyo bannaffe abakifunyeemukko naye eriyo abakitandikako ne beewaayo ne bamira ensanafu naye nga tebafunyeemu akati naabo ebiseera ebimu mbanoonya nnyo neŋŋa nti gundi jangu naawe jangu mujje tulabe buzibu ki era buliwa olwaleero ekikubya abaana ba Uganda ekyejo ekyamaanyi ennyo z'ensimbi zino ezigabwa ti omusajja bamukwatira ensimbi z'abadde tasuubira kufuna singa aba akoze oba akazanyi ne bazimusanza ku mmeeza abamu beewalanye abamu ba n'okwetta ku baamu kuba abamu muyinza obutabimanya nga bettidde eyo ensimbi zino zinafuyizza nnyo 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 bannayuganda ate bonna kubanga oyinza okusanga omukyala nga mugezi nnyo yandibadde awandika proposal nebako n'ekyamakulu kyekolo bajegguka yandibadde atandikawo akadaala k'ennyaanya oba ka business konna akatono n'akatambuza ne muneebikaluba olw'ensonga sako zaafuuka sako ffe twategeka dda tubalinze twagala ssente mu nsawo yaffe ensawo yaffe y'abakyala teri mu nsimbi naye ng'abantu bano baaterekanga siringi 10,000 mu buniigiina bwabwe nga temuliimu ze babawoze ate ne babeerawo musobola okukyusa obuufu ne mugamba nti no tutuulemu tuyina laawundi yaffe tutereka siringi 10,000 buli omu buli lunaku tutereka 2,300 buli omu buli lunaku naye tukoze tutya okuba nti bwe tubeera 20 ng'omuntu agenda kutereka siringi 7 wiiki netumanya nti abantu 10 7,000 tumanya nti abantu 2 14 tufulumieko bameka ku 14 ne musoka ne musoma ebizibu byammwe mama ajala nti awo yagala siringi 300 eze mboga z'otunda kabeji ezo bw'ozongeramu 200 ejo kiba kimala oyo ne muteeka wali mupulaninga muli ku 14 gwe nti mutereka siringi 10,000 otereka kasanvu wiiki 10 ye 7,000 n'abalala 10 7,000 ye 14 14 mutandiko jibala temugenda jikwata nti mugenda jiwa omuntu omu ne mugenda kufulumya towagenda kumalala kulyamukko waikangendeko kabathidde kagundi nedda musoke mubale nti wetuterekera siringi 10 dala kapito njagala wammeka nze ngena nempita mu butaletale abakyalo basanga ku makubo okwo batunda obunyanya bwabwe oliwo senga w'abaana aliko obulemu wali ku muzikiti wano ogwaseeka mwanje ku muzikiti ebiryawo jati oyo mulemo yaliko obulemu akunganya abakyala abalemu omwo mu kakungulu zooni newalala obayitako na kugamanga obwetaavu bwe bw'oyita wali mu kivvulu
Bishop Mukwaya no sanga omukyala nga ayagala siringi omutwalo ogu afumba chayi wa matamu kabini kake. Kakati mwe bomuba mwekunganyiza dalanga mukunganyiza emitwalo 10 nejo muli makumi aga mutandise okubala. Nti mama gundi wa mitwalo 2, mama gundi we 3, mama gundi wa gumu kitundu, mama gundi ayagala njulu na bukedo kuluka chibbo, mama gundi ayagala eminsansa za mitwalo 2, mama gundi ayagala yo butungulu kubanga bwatunda kapito obutungulu wa mitwalo ejo. Mutemateme emitwalo gine 14 mugenda okulanga mufulumiza abantu kyenkana 7. Olaba bwe mugenda okunganyayo wiki emu ate n'omusanvu guli ogutafuna nagone gufuna ku 14 gino olw'okuba mwatuula ne mubala era ne mwetegeera. Kyandibadde ekyamakulu nnyo naddala mu bannaffe abatandika bubiina biina buno obwewola ensimbi obukola laundi zammwe ne musooka kwemanya nfuna yammwe. Wali wajja okujja ng'alinga abakudaalira. Mugeeka tutereke 5 nga yazisobola, tutereke mutwalo nga yagusobola. Gati ayagala okutereka omutwalo mitwalo 2 buli lunaku gy'osuula ekibiina ekyammwe kirimu bukadde kakadde 90 gwe noonya gureedi yo. Njagala tusooke ku gureedi esooka, lwaki ntandise ne siringi 10? Ssente zimalamu abantu amaanyi ntono nnyo, ezigaana abantu okubaako ne webatuuka ntono nnyo, ezimalamu abantu essuubi ne limuggweramu ddala ntono nnyo. Omuntu n'atandika kukoka gavumenti tetuyambye, Pulezidenti Museveni yatutandikisa ekibiina, abantu batandika ne bakuba tishati zaabwe eza kyenvu kapito muwulire, bazimaliriza ne baziteeka wali, ne basondayo emitwalo nga 15 ne bagiwa owa bandi. Genda tukubira bandi otukulembere tugulewo ekibuga wano sako yaffe bagitegeene. Tugenda wali mu kasaawe nakivu president wagenda okuba balina tulaba batuwe ensimbi. Ebirowoozo byonna ne babiteeka ku ssente ne bateekamu ze bataddemu bandi neekaaba tulululu ne bayingiza mu kisaawe. Omuntu ono abalengera mu kala eyo either asoka kulowooza baba wadde ssente, tajja kulowooza nti mupulaani nze mufune ssente, wabula ajja kulaba nti baba wadde ssente. Singa tebazibawa mugenda kuvaayo nga namwe mwennyini mweyabuluzaamu. Eyaleeta diiru eyabakaka abadde azisolooza mwekyawa era ne mwawukana. Ogenda okwesanga ng'abaali ab'ekibiina ekinywi abaawamu baawukanye. Ssente. Ssente zino ezigabwa lwaki zimalamu abantu essuubi? Atandika okuzitemaatema n'okuzirowooleza nga tannalowooza nti anaazifuna. N'atandika okuzitema. Singa batuwa obukadde 10, tuli 10, kitegeeza ngenda kufuna obukadde 10, obukadde bune 10, enju ya senge egenda gwa, bambi yeyankuza. Mzee ayagalayo kadenga bubiri, ayagalayo ente 4 na 2, otema atema ssente tezinatuuka, tonalowooza ku capital. Nina okujoga ng'obwafu bunnumye. Nina okujoga ku Christmas. Ngenda gena mu kyalo nyambale ku lugoye lw'ebbeeyi kubejjanga eri manga njoge n'ogule olubaati lw'essimu. Oli ku ssente ezisuubirwa okujja, okola budget ne byoyagala n'omaliriza n'ogiteeka wali ssente ne zigaana okujja. Obadde otudde ozirinze obudde obwonoonye tezizze, ogenda kufunamu shock, osokoddemu emabega oddirire biganye ssente ziganye, bwodde emabega oyina kusinziira buto ate kudda, ate okusinziira obuto okudda
Echo chigenda kukakanya. Abadde alina mu kobutono, abadde alina ko bakasitoma, nti obadde ofumba mmere walimu opulaningira, omaze wiiki tokola, baba mmye ensimbi, enneewole oba empe. Ssente ezo, lwaki njagala nnyo tuzoogereko zimalamu essuubi. Waliwo abakaaba kati. Nga yaga abazinyima batya. Tula abaziwa full figure. Ssente ezo tula abaziwa gundi, si papa, n'amansa ako n'okumansa. Ifa abataddemu ezaffe ata abataddemu abataddeyo omutima ne tumire ensanafu ne twambala kala eya kyenvu mu kibuga batukoze batya ogenda kukwata obudde bonna bwandi badoyizamu otandika okulowooza ssente okitegedde bw'otandika okulowooza ssente awozza emabega gwe munanga andaba. Ebiseera ebisinga bwe batya abantu bwe baavuwala, ebiseera ebisinga bwe batya abantu bwe bagwamu essuubi lwaki kyabadde alinda tekize akitaddemu obudde. Abantu batuuze obukiikokiiko kiro lwaggulu omisana mutuntu babala. Propose eno gendo giyisaamu etuukeyo babasuubiza omudidi gugaana okutuuka oba gutuuke gubulire mu bantu omubabiri basatu ab'olubatu bakiwa obudde. Bamenyeka naye bamenyeka essuubiro nabalitunuliza ssente ezo. Abange buli atunulidde ssente z'olinda okuwa beera ne plan B. Tolalero singa bazinyima mukwano gwe gwandaba atudde maama otudde awo mu kirokole oli ku mudaala gwawo oli mu katale awo otudde wambogo otudde ku tivoli awo oli mudaala gwo oli mu kaduuka kaawo. Oli mumbawo bwayisaawo niyo mukyalo oyo muzungu oyo abatundamu ebyokunywa jjajja ashiraafu atunda omunaana nsaawo mmanyi nti olowoleza mu busente buno obutono naye singa tebujja ogenda kufa bizinesi ogenda giggalawo ogenda kwesaamu mugwa kweyimba mugwa akabugu pulaani B gyenkusaba. Tibuli lwoba ne plan B. Totera nyokosebwa. Opulaninga nongama nti sente zino singa bazimpa insha Allah. Na kugama nti ebintu byonna buli lwoyogera ekintu amanga Katonda ayagadde. Singa sente zino zimpebwa insha Allah. Nja kola kino na kino na kino. Wabula sigala ng'otambuza kyobaddeko. Musudde bu business bwammwe olw'okuba mumanyi nti haha. Bwe bampeezo ssente kana akabanda ngenda kamenya nzimbewo kyenjagala kana akabanda ngenda kamenya nteekewo kino bambi otandika okuyingira obulamu obulungi naye nga ssente tezinnatuuka w'oli abange ssente empe ssente neewole zireesa obuzibu ssente empe zisudde ebibiina ssente empe edda twagamanga oba bagereesa nti agali awamu ge galuma ennyama. Abantu bwe mubeera awamu bwe muti mufune ekirowoozo kirala nnyo si kirowoozo kya ssente ssente zijjenga by the way. Musooke mupulaninge bwe munaapulaninga mugenda kubeera b'amaanyi naye bwe musooka okulowooza ssente bwe zijja bye biri bibaga nti omwavu taba na pulaani kitegedde mukwano so yeye embeera mukwano gwange. Kampu mlemu katono nyo, oluvanyuma ate tudene nsonga mu nsonga, sema songa. Programu omukeze, nze ajikasuja Ibrahim Ali. Dierinya, good morning. Tuchari fena, ochari kusala mtivi otimbo ule mirembe, programu omukeze, nsonga mu nsonga, kade kata ambude, abili musambu zibula yukure sawa. Esatu satu onja kubate mugana ngemuta abenga agenda ate ayongere okuyiya. Olwaleero twayagadde nnyo twogere ku nsonga eyo naddala ensimbi ezigabwa ezimalamu oluusi abantu essuubi eziweebwa abantu oluusi abataba batuufu ezigukira mu bifo ebikyamu ne bannaffe okwerabirwa bingi nnyo. Nagaye nti omuntu atandika n'ateekamu z'ataddemu bw'ateekamu atawo ne kijja kiba nti ayina okujjamu. Naye bw'ateekamu oluusi yeerabirwa
naba nga tachifunyemu. Nina banafu aba kibina kitwa biri muye. Museveni. Mwachi tumani? Biri muye Museveni. Biri muye Museveni. Yes sir. Ekibina kino kye batuma biri muye Museveni. Abasajja bano ndaba bali mu pichipichi. Yes sir. Mwembalabira. Yes sir. Mwembalabira mu pichipichi. Soko buzaba tulaba biri muye tuyangere. Abatu laba bona abali kusalamu TV mbalamusiza nga amanya gange nze biri muye amatufu nze baguma Asafu naye nga basinga bamanyi biri muye mpozi kano kankayiseo abali batunonyeza ku Shoprite twavaawo twaddana tete nga ku polisi era business affairs kyatambula bulungi abavuka tukyabakula akulanya tugaba boda za loni tuola ne ssente tubazimbira amayumba byonna byonna okutwalize wamu ekibiina kya ferwaki twakiyita biri muye Museveni lwaki mwakiyita biri muye Museveni nze ngo omu chairman ndi mukulembeze naye nga awagira NRM so mukuwagira NRM omuntu waliwo buli muntu abera n'ekibiina ekimuli ku musaayi ng'omuntu so bwe twali tukola ekibiina ekyo engeri gye kijuddemu abavubuka bangi ne tugamba katukituume biri muye Museveni so sigamba nti ekibiina kya Museveni wabula ate kiwagira President Museveni tuwagira n'aba MP bonna abali mu kibiina kyaffe kya NRM okwagala eggwanga lyaffe ligende mu maaso kubanga tetwagala mbuvuyo. Tuliko nsimbi kati eziweebwa abantu. Olwaleero njagala tubuuze ebibiina bino bivaayo nnyo biseera ebyakalulu. Mufunamu kuba muteekamu. Njagala ombuulire. Lwaki muvaayo biseera bino? Ebiseera ebisinga ebibiina bino nja kwogera ku kyange kubanga ebyabalala simanyi. Biri muye Museveni. Biri muye Museveni. Ekibiina ekikoledde gavumenti ebbanga ddene kubanga twetaaga eddembe mu ggwanga lyaffe. Ffe nga biri muye ekibiina ekituffe tweteera mu ssente. Mwe era abasinga bamanyi gavumenti yeteeka mu ssente naye si yeteeka mu ssente mu kibiina kya biri muye Museveni ffe tweteera mu ssente naye nga tweteera mu ssente olw'ensonga nti twetaaga gavumenti yaffe okubanga weeri ate twetaaga n'eddembe lyaffe ng'abantu njagala otunuulire kamera na Uganda akulabe munayuganda ndaba era mpuliriza aneetegereze yenze baguma Asafu chairman wa biri muye nga ntegeze eggwanga nti ffe tuzze tweteera mu ssente mu kibiina nga mukola biki okuteekamu okusikiriza okwo ffe okusikiriza era kyatandika ddi mukitandika ddi okulowooza nti katuteekemu ssente osanga gavumenti eribaako n'ekyeza twatandika 2010 twatandika 2010 omwezi gwali gwa January nakuza omwezi ali abiri mu bbiri kitatandika bodaboda 2010 namumutandika ebyammwe ekyakitatakyanjawulo nze byendeese bwe nti awo makati naye nga ekyakitatakyanjawulo ku kyaffe kubanga ffe tuli mu mbeera ya kwekulaakulana na saving development naye ate ekyakitata kyali kya bukulembeze bwa bodaboda so ffe tuli mu mbeera ya kukulaakulanya abavubuka kubeera nga tweja mu mbeera embi tetwagala bavubuka kudda ku nguudo kwekalakaasa embeera bw'etyo 2010 mukitandika 2010 nagumu waaliwo okulonda mwakola ki awo era 2010 nagumu twalabibwa ffe twasooka okuvaayo kubanga abantu bali bakooye President Museveni neffe twasooka okuvaayo ne tumukubira bandi mu kibuga ne twetoolola nga buli waagenda tukuba bandi era nsubire ojja kubalagako mu maaso kaawo tuzze tukolera gavumenti olw'akwagala emirembe mu nsi yaffe era ne tukunga abavubuka ne tubeera nga tubasomesa kugamba ate abantu ne batwagala nnyo kubanga twavaayo ne tulaga ffe twasooka okwambala yero okubanga tuli mu kibinja abantu 15 nga tubeera tutambula twambadde yero tukubira Pulezidenti bandi buli waabagenze okulaga abantu nti ddala Pulezidenti waffe tukyamwetaaga era mukulembeze mu zaali ssente zammwe zaali ssente zaffe ssebo mumaliriza 2011 tulonda era twaliriza baba waaki era kyenjagala okutegeeza eggwanga tewali kye baatuwa naye nga ffenga abakulembeze tumanyi nti buli lw'obanga oyagala omuntu n'omukolera kye bayita kampeni oba togenda kusasulwa kubanga oba omwagala naye newankubadde nti mu maaso waba waliyo akasiimo ako kasobola okujja naye nga tokakase muntu omuntu asobola okutunuulira by'ozze omukolera n'agamba kankusiime so
era twakola bulungi nnyo ne tukola mobilization era akalulu twakawangula. Era bwe twamala okuwangula akalulu ne tutandika ne tutambula kubanga tuludde tubadde tutambula ne maama Nakyobe ira le kisanja tubadde naye. Tubadde ne hawa RCC we Kampala. RCC. Nga amyuka RCC we Kampala. Tubadde naye nga tutambula naye Beti Kamya. Kwegamba biri muye nga tutambula bulungi ngera batumanye tuli bawagezi ba NRM. So chenjaga lokutegeze gwanga titetwafuna ssente nti bali batuteeka mu ssente. Wabula twali tukola omwoyo guli ogwo kwagala. Omwoyo ogwa NRM ogutafa. Ogutafa. Biri muye Museveni ekikola. Owebale nnyo. 2011 tumaliriza 2016 twalonda. Yes sir. Mwakola ki? Era kyensuubira nti awo nawo ogenda kulaga weggwango lage embeera gye twajja tukolamu emirimu. Nsuubira nti 2016 ife ekibiina ekyasooka okuvaayo ne tufuna n'obuzibu kuba twali tuguze n'emmotoka yaffe tutambuza ng'ekibiina era yafuna akabenje mu 2016. Yesebo. Awo awo makkati mwagulayo emmotoka. Twagulayo akamotoka. Tebaaba wa ssente. Just mweyiya. Fetweyiya kubanga fe. Ekigambo saving development kiwanvu. Kitegeeza saving ze ssente ziwere mpola mpola. Then ate weezimbe. Development kibeera nkulaakulana. Kye mukola. Fe kye tukola. Kati mu luvannyuma lw'okusaving ne tugamba akatuguleyo akamotoka katonotono. President ng'alina ebitundu byagendamu nga wala tetusobola kugendayo. Ate nga twetaaga okubeera buli wabeera olw'omwoyo guli ogw'okwagala omukulembeze waffe. Era tuzze tutambula naye naye bambi kya mukisa mubi nti akamotoka kaffe kafuna accident era ne kaggwawo. Bifaananyi byonna weebiri buli kimu ekiraga. Mama Nakyobe temwamugamba ko bahirale. Mama Nakyobe tuzze tutambula naye tumubuulira era naye nga atukakasa nti president essaawa yonna agenda kutulaba naffe atuweeyo akasiimo. Kubanga kirungi nnyo kubanga osiima omuntu by'azaakola. Akola bulungi asiimwa. Yes, bambi mukoze. Tukoze tugezezaako okukola. Bakanyama babasiima. Bwe kiri. Bakulufiga babasiima. Nemwe temunnasiima. Bakasali ni bonna babasiima. Ffe tetunnaba kusiimibwa. Temunnaba. Naye oboolyawo president essaawa yonna tuteekateeka nti agenda kujja mu Kampala. Era tuli mu kukola tukola butaweera. Tufuba nnyo tukunga abavubuka bammemba baffe bonna bamaze okutegeezebwa tumaze okubawa ebyetaagisa nga tukola mu ssente zaffe. So tusuubira nti president kino ekiseera mwe yalivuddeyo kubanga naffe nga ababiri mu ye tulina empagi y'amaanyi ku president. Kubanga akalulu ffe tukanoonya ggwanga lyonna. Disitulikiti ziri 16 mu ggwanga lyonna. Naye tufubye nnyo buli district okubanga tulina mu at least abantu 10 abakola mobilization. Abamwe. Abaffe nga biri mu ye. Ekyo tukikola si gani twetaaga omusaala wabula tukikola. Kubanga twetaaga president waffe n'eggwanga lyaffe awamu emirembe tusobola okuba najo. So ekiseera kino tusuubira nti president asobola okuvaayo n'abaako ettaffaali lyateeka ku birimu ye ne tusobola okuzimbira ddala ekintu kyaffe kubanga ekyamazima president tuba tukyamwagalayo emyaka nga 15 mu maaso. President Museveni akyalina embavu. Musajja akyagumye. Muteekako kali akatonda ng'akkiriza. Katonda ng'akkiriza. Nisha Allah. Nti Katonda agenda kukkiriza kubanga ffe tuli baana b'abantu. Ate tumulagira. Tetusalawo. Yamanyi. Yamanyi. Mumwagala yemeka. Naye nga tubale twagala afugeyo ebisanja bisatu. Ebirala. Ebirala. Mu maaso. Muteesa naye oba ye just mumuwoleza. Pulezidenti waffe eranze kino nkyogera. Singa n'abantu sinkanye ffe tugenda kumusaba nga biri mu ye. Atuongereye bisanja bisatu kubanga obuwagiza bulina. Mwabatamufunamu. Tetumufunamu. Kati ate mukolerera ki. Essaawa eno njagala kutangaza eggwanga. Ng'era nsuubira nti bamaama Nakyobe batulaba. Hirale kisanja atulaba. Tuzze tukola siga tuvuddeyo mu kiseera kino ekyakalulu. President abavubuka abenkulembera beetaaga okukulaba. Beta agomulaba. Bize munamulaba. Kisoboka. Oluvannyuma lw'akalulu oba mumwetaaga wano. Tulina okumulaba mu biseera bino. Kubanga tukimanyi nti president ali bize naye ekimufuula bize ate naffe kye kitufuula bize ennaku zino. Muli bize mu bibye. Tuli bize nnyo ensongaze. Abanoonyeeko. Atunoonyeeko. Mama Nakyobe era naye tumusaba tumukubira omulanga atunoonyeeko kubanga tuli bawagiza ate tuli mukolo omulimu gwe gumu gwe tuzze tukola okuviira ddala emabega. So ntegeeza abantu bonna
nti abagala okutwegattako tetuyina buzibu tuyina abantu bangi betuje mu opposition abamu bavudde mu nupu bavudde mu FDC bavudde mu bibino byenjawulo batwegasseeko era kwegamba basanyufu n'embeera eyo kubanga tubawa services zaffe ndaba nnyo abavubuka balina bu pikipiki munina ye kika kya pikipiki emuganti afeffe tuvuga kino ngaba abiri muye oba just piche jaje muwagu olironi na agenda montandi kwa nakugambye nti ekigambo saving development kye kitegeeza bobo savings ssente zo okola choice kubanga waliwo ekigambo ekigamba nti kola ngo muddu oliyengo omwami yes kati bobo savings ssente zo mu bulumi otuka nokola choice gwe member ngo muvubuka nogamba naye nalivuze bajaji boxer oba nalivuze TVS oba kiwaji oba kiwe ebimu kiwaji TVS byo nabye ebimu ebyo oba nalivuze mahindura fenga babiri munye tugenda ne tugamba songa ko ne tusasula bwabanga akasenta akatonotono ketukongereza ako kwezo zobaddo savinga ate no kasasula mpola so okugeza savings eyo bukadde bwange busatu pichi ya abuna oba bubiri ne munyongera kitundu ne munyongera ko biri kitundu webale nyo nsigalanga ansasura aha ye nkola je tuze tukolamu ne bidala kubanga nezi poloti abavubuka tubawadde tugezeza ako kubazimbira amayumba mu mpola ngabo manye embeera era ngabo genda okulaga abantu waliwo ekintu biri mu yekenjagala kubanga kirabika ndoza gundi ezu zinzo kubanga kadde kajja zikwata inshallah njya zibalaga mase waliwo ensonga yokubanti abantu balina kye bakutte irimu yo ina abavubuka oina abantu balina kye bakola sente zino ze mulinda oba omukulu gwe mulinda oba be mulinda tebaba malemu esuubi ate nakutonoke mbade muyingizane katajja kubanda amwetadde mu sente nga temuliza ekyamazima yes Mr. Ali chenjagala okutegeeza eggwanga esawa eno ngabiri muye Museveni mwetaga support kubanga n'abantu okubanga badda mwesuubye omanyi bagamba eyawukana ku mugende fuka kasa esawa zino naffe tukola butaweera okubanga tetuva ku mugendo kubanga omugendo tulina okulemerako nnyo ate n'ekyokubiri Bible egamba nti bw'ogumiikiriza ovaawo n'owangula kitegeeza ki nti omugumiikiriza yawangula tugumiikiriza ebbanga ddene era tukyagumiikiriza naye tusuubira nti ekiseera kino okusinziira amayengo ge tulimu kuba tutendewaliddwa nga abavubuka abatwegattako kati ngaffe abakulembeze n'olabanga tuyise mu mbeera ey'okusoomoozebwa tebatuwadde ate ffe tebatusiimye pulezidenti naffe atusiime neeze nkubira omulanga pulezidenti Museveni kubanga ye pulezidenti waffe omulungi ate omulonde mukubira omulanga nga mugamba nti babiri muye Museveni bazze bakukolera era abavubuka beetaaga okumiitinga boogereko naawe ekikulu si musaala kubanga tebakolera musaala era ntegeeza eggwanga ebyo bigenda byogerwa mbu twetaaga omusaala tetwetaaga musaala wabula twetaaga okuba nti tusiimibwa twetaaga kasiimo kubanga akasiimo tebakagera akasiimo ne bwe kabanga katini katya naye omuntu n'akusiima kiringawo omuntu bwe nnaakusobyako omuze ali ne nkugamba nsonyiwa kikukuba mu mutima n'ogamba omuntu ono ansabye okumusonyiwa Bible egamba nti bw'otalisonyiwa ne mugulu tebali kusonyiwa so kitegeeza ki nti olwaleero Pulezidenti Museveni bw'avaayo n'atusiima n'agamba mukoledde ddala era mwongeremu amaanyi bino ebisanja ebisatu bye tumwetaaza mu maaso ate tugenda kuba nga bwe tuvudde emabega nga tukola yes, so tuli ffenna mukwano gwange biri muye ayagala ebisanja bisatu nga muzeeyi kwali mayinja yagamba muzeeyi yeye mbeera abakulu bano balina essuubi nti singa wabaawo akasimbi akabateekebwamu ng'akasiimo bajja kukyukako ng'oli wamu ne ttiimu yo b'okulembera ng'ab'ekibiina kyo mulowooza ki nti singa muzeeyi tabalaba singa ssente tezijja musigala n'enteekateeka yammwe oba munaayabulukukamu kubanga mubadde mulindayo ez'okuweebwa
Ah, ombuzi ze kibuzo kirungi. Mm. Nze kye mbadde nsuubira nti kyogenda okumbuuza. Mbadde nsuubira ogenda kungamba muzeeyi yateekawo ba president advisor. Mm. Ate abawera okugeza nga Hilary Kisanja. Ye timu omuntu oyo ye omu kubatukulira ku mobilization mu Kampala nga abavubuka. Ate ye president advisor. Yateekawo bakasari ne kusasira. Naateekawo ba full figure. Yeah. Ba butcher man. Naateekawo ba butcher man. Teyaje wamwe mu ghetto, teyaja. Nze butcher man simulabanga. Tomulabanga. Ebisere bisinga. Yeah. Abantu abo bugabanga we bali. Nga fetuze tukola bo abalabanga fa abalidde mu kintu. Kubanga boba akajja bazze luvannyuma. Akajja yalabanga gwalidde. Agamba gwalidde okuse. Tamanya buzibu ki bw'oyitamu okusobola okubeezaawo embeera y'okuba nanga olina abantu. Ebisanja bibiri nga mwambala t-shirt ne mukuba bandi. Yes, era nakati omulimu gwe gumutu gukola kati ennaku zino tukola dotudo. Kati dotudo. Dotudo. Era tukakasa abantu baffe eggwanga lyonna ne tubategeeza embeera bw'erina okubeera kubanga ffe nze nakula bambuulira abazadde bange ne bagamba embeera gye bayitamu mu myaka egy'emabega gyali mibi nnyo. Olutalo lwabayisa bubi bafiirwa ebintu bingi. So ne twagala mu mbeera eyo omanyi bw'oba olina omwana ewaka ng'omubuulira by'omubuulira byakola kikusanyusa. Kati olwaleero twavaayo ne tugala tuwagire Pulezidenti Museveni nze siberangako opposition. Kwegamba kyengezaako kulaga nti nvudde emabega nga mpagira NRM n'obukulembeze obuliwo. Obuliwo. Naye kati bano abazze oluvannyuma olw'okuba babadde bakuba gavumenti. Kati bo ffe tubadde tubakakasa kati essaawa zino bo balabanga ffe abaafuna. Naye nga ffe tulaga eggwanga tewali bye tuzze tufuna mu gavumenti. Wabula tubadde twagala mbeera okubanga eri mu butebenkevu. Kubanga emirembe ky'ekikulu. Okay. So olunaku lwaleero nze nkutegeeza ku kibuuzo ky'ombuuziza nti singa babate batuyambye tugenda kugenda mu maaso. Nze mmanyi nti abalina okutuyamba si Pulezidenti Museveni yekka. Alinaani agenda bayamba. Kubanga maama Nakyoba atumanyi bulungi. Ebiseera ebisinga tumwebaza yabadde atuwa n'engoye t-shirt. Naye kati bw'abanga ategeera ttiimu nti gy'eri ya pulezidenti y'amaanyi. Ate naye alina okusitukiramu. Kati pulezidenti wangambye ali bize ennaku zino. Yes. Tusobola okubanga ali buzibundi bujeyo wali amataba n'ebirala. Yes. Pulezidenti asobola okubaako omuntu gw'agamba nti abo. Bantu bangaabo. Abo bantu bange. Naye mukole bwe muti ne bwe muti. Maama Nakyobe wa dembe kugamba nti birimu ye mugira kano kababeera mu mutambuze bulungi emirimu akalulu bwe kanaaba kawedde pulezidenti mugenda mulaba. So, tetulina buzibu. Ffe twagala eggwanga lyaffe ligende bulungi mu maaso. Okay. Ate tulina essuubi nti maama Nakyobe w'oli ondaba era nga nze chairman wa birimu ye mmanyi bulungi enkola yange. Yeah. Sirimu kugamba nti oba atengenda. Sigenda kera ku machanzire ku opposition kubanga njagala pulezidenti. Abo bonna abazze bajja nga tubajjayo tubalokola kirungi kye tubadde twagala. Yes. Kubanga gy'okoma okuba n'obuwagizi obw'amaanyi ng'era abantu bonna bakwagala ate olwo obwoyiseemu. So tusuubira nti pulezidenti agenda kuvaayo abeeko kyakola ku birimu ye Museveni. Ttiimu yaffe ennene era tukola mobilization ennaku zino tuli ku dotudo. Ne tetulina ntambula, entambula yaffe tewali, tetulina transport naye nga tugezaako kukola nga bwe kisoboka. Mukolanga bwe kisoboka. Yes. Okay. So ekibiina kyaffe essaawa eno kyetaaga mu support. Mwetaaga support. Kubanga tukozesa ssente zaffe emyaka mingi ate era na kati saawa zino akalulu ke tulimu era tuli mukozesa ssente zaffe. Mukozesa ssente. So kyandyetaaze kubanga. Kubanga kye nsuubira bwe twali tugenda mu kalulu pulezidenti yatuula n'akola budget ssente mmeka z'agenda okuteeka mu kalulu. Okusaasaanya. Era tukisuubira nti ssente ezo zaasaasaanya mwe muli emafuta. Mwe muli okufuna t-shirt ez'ekibiina kyaffe. Mwe muli facilitation. Kye bayita facilitation lwakubanga abantu tebakimanyi bulungi. Bw'otambula n'ova n'ogenda embalala ng'oli ku mbeera ya mobilization. Yes. Obeera olina okunywa amazzi. Olina okulya. Amafuta. Bagaba wago. Tebatuwa amafuta. Demanyi mugenda ne muteeka wali okubaawo kabina. Butu nejira. Ata kabina okakubewo bakuwa amafuta. Nga atiti kwegamba bali badde bakuwa amafuta ebiseera ebisinga mobilization za muzeeyi ffe zetuze tukola era ne betulaba babawa n'emmotoka naye kakati ffe bwe nkugamba nti ffe twekwatira mu kibiina ku busente obwaffe obutonotono
ne tugula yaka motoka atenda ko bakafu na accident ne tubanga era fetu ke kanikira kitegeza atete basobola kuwa mafuta tebaba wayo kalala President Museveni nze mutegeza ebigambo bino kitufu ndi muntu wa manyi mu Kampala era muwagira era nina abavuka bangi era nina abantu abenjawulo abo butale ababoda boda abatakisi abatunde nyanya abatunda kasoli era nakuzino babade bali mukwekalakasa ngabaga wa president tafuddeko abantu abewo ali abewange ngabaga matatufuddeko kya manyi totufudde enyo president fetuli abantu kubanga ekibina cha fe by the way esawe eno tuli mbante 12 Muli mungumi bili ya zaba. Muli mungumi bili. Elaba ntu wakenda kubala gawe. Ensigi nda kubala ba. Nisha Allah njabaya kabichina. Nse mbade nkusaba. Obalage ense balavi. Akade kwanza obutansobozi. Muganda wangu. Nii njabaya kabichina. Mwichiba chisobose. Katonda kilize. Ensoji lage abantu benje ugera kobe bani. Kubanga abantu bafude. Bafale nyomu bisera byobulu. Ngabaga la president abayambi. Zisako. Tula bazimeru kambisera bino. Yes. Na ya te yo mbima rokugwa, sako neva. So, mwe okuva mu 2010, ndi 2010 mwali, 2010 na gumu mwali mkarulu, 10 na mkaga mwali mkarulu, nekano mwe muli. Na kati mwe tuvanga wo. Tetusobola kuvaawo kubanga bobo ya galo omuntu. Oyina okumula ganti omwagala. Esaa weno president, ayina okumanya nti abantu bano banjagadde emyaka 10. Kati bagenda kunjagaza ate ekisanja ky'emyaka 15. Ate mulyoke musabe 15 emirala. Ate tulyoke tusabe 15 emirala. Kitegeeza tutamwagaza emyaka 3. Kubanga kati gwekyogamba emyaka enenda kufahamu myaka 15 njja kuba siriwo. President. Simanyi katonda ya manyi. President esawe eno. Twagala afuge emyaka 15 emirala era fenga babiri mu Museveni. Sebo kyetubadde tusaba. Tugenda kuteka wa manyi manyi nga nawe bugoboga taddemu ekyo mukisomulunji agezeza akokulakulanya avubuka wa denge wafeta naba kutuka yo yes. Kubanga fe njagala kutegeze gwanga era ne mama nacho benjagala omutegeza ne hirale kisanja fenga babiri muye tuli expensive kubanga omuvubuka omu avuga pipiki ya milioni 5 kakati olwalero set house bwe value netu wa milioni 10 ebate ina myo kya manyi ekoze ebate ina ebade kunywa mchia Ezo sente zetu koze samuru nakurumunga tukuba kampeni za mzee. Kuba fetuli banji. Obukadde 10. Obukadde 10. Eranga kale okutegeeza mama nachobe ne ira le kisanja. Fetuina entambula za feze tutambulira ko buli kimu tugenda tuwandika. Buli kimu tuwandika. Era memba wa fe omu bwe tuba ntugenda kumuyamba bwaba wa boda boda agenda mu milioni 5. Kati njagala nkutegeeze ku bantu 10 katugeze president ngabo yajja mu Kampala n'agaba milioni 10 buli kibiina njagala okulaga mu ekintu ekyo yes. Yajja mu Kampala n'agaba milioni 10 buli kibiina era tweyanza ekyo kyo yakikola naye milioni 10 njagala tuzigabira abantu 10 hawajja kufuna 10 Kitegeza omuntu bwafuna siringi 10 ngagwe chairman tosobola kuvaayo n'ogamba abantu nti batuwadde milioni 10 Obanga bagamba kati milioni 10 zikubisemu bamuwadde milioni 10. Aya, boba tekawo kyabwe, batekawo kyabwe because bakimanyi nti ebisera bisinga president taina kibina kya wasente nga temulese empapula. Proposal. Kata ate proposal yebeeramu some of bamemba bano be bamuku bamemba kubato sola gamba nti bano be bamemba baffe olwensonga nti waba wakyali wabayingira bosalo ogamba nti bano be bamemba baffe baliwo bazibidde omukisa oliobozi byewo teri ajja kuongera kuko kati olwalero mama nachobe ila le kisanja proposal eri ku meza ye mama nachobe proposal eri ku meza ye maze emyaka nge 3 Emyaka esatu. Etuda. Tedibuanga mumu. Katibu wavayu nogama jaba abili mwye tu wabayamba kubanga president waja mukampala. Yabawa milioni 10 buli kibine chari mukampala. Wewao bako romulimu munene na iba wabawa milioni 10. Obera angatu kubaganya. Bamemba. Aba tomeza. Aba angatu tomeza. Aba memba bafeba gamenti. Abo bakuli embeze bayayi. Kubanga fe. Tukola chiva ita mobilization. Inga tukoesa sente za fe. Ngabwe na kugambi. President yaja mu Kampala olunaku lumufe ngala abiri mu yetu asasanya milioni 14 ne bobali baba dizane baba wa 10 President Museveni yalangirira nti buli kibine kiri wano nchi wade milioni 10 kiwanga mu mutade mu 14 olunaku lumutu akozesa milioni 14 mwako la loss kubanga
No, tetwakola loss kubanga tekyali kya busuubuzi. Okay. Wabula njagala okuvaayo okulaga eggwanga n'okulaga abo bamaama Nakyobe bakama baffe ate tusuubira Nakyobe yagenda okutuwa ssente. Yagenda ziba. Yagenda okuzituwa kubanga yazigaba. Okay. Naye twagala okumulaga nti bw'ovaayo n'ogamba babiri mu ye tubakoledde kuba twabawaayo miliyoni kumi. Obeera otukubaganya ng'abakulembeze. Okay. Ezi ssente zeetaaga kuweebwa bantu bali mu gurupu y'abantu kumi. Ate n'abatembeyi kisinziira benkana ki? Okay. Naye kakati biri mu ye Museveni akawunti y'abiri mu ye Museveni buli lunaku abasavinga bateekako emiliyoni oba emitwalo 8 nga ye akawunti yamwe yaffe ate bw'ovaayo n'ogamba mbawadde miliyoni kumi biwedde mu kampiini tute President Museveni kampiini azikolera emyezi ebiri naye ffe ng'abaabiri mu ye tuzikolera emyaka 5 ejamala mu bufuzi jona muba mu muri ku kampi tula tuli ku kampi mu mobilize baba buli muntu ayingira mu kibina kya fe bwabanga opposition tufuba nnyo kumutereza ebizibu bye bibenge ebikendera tetusobola kubimala ne tubikendeza ayagale nnyo ekibina. Okay. So ezo z'ensonga ezimu ze mbadde njagala okutangaza eggwanga z'ensonga enkulu era ne bakama bange ba Hilary Kisanja Musoke tumwagala nnyo talina buzibu naye aleme kugenda ng'agamba abantu mukowole nti mukowola Hilary Kisanja aleme kugenda ng'agamba abantu nti president yatuwa ssente batuwa miliyoni kumi mazi ekyo nkiddamu miliyoni kumi ng'oziwadde babiri mu ye agugaba mazi kubanga era ku akawunti zibeerako. So mbadde nkusaba obeeko ensonga z'olagegwa. Ami neyanza nyine yanzege. Olunaku olwalero tutambudde ne omukulu ono biri mu ye ssentebe w'abavubuka. Abantu bano nali mbalambuddeko ko ne mbalaba nga bakyali awo ku ShopRite nga bangi mbutuufu ne nga beetaaga mundoozi okukumaakuma. Simanyi oba ssente zino bwe zinaaba zibatuuseeko balina bwe banaakyukamuko. Emabegaka awo omukulembeze eggwanga yabagumizza nti naddala bali mu district 2 Wakiso ne Kampala nti bagenda kuba baterezebwa okutwaliza mu ensonga lwaki nayagadde ennyumba leete walaba bali aba emiyoga mwoli emiyoga senga fenga ababiri mu ye Museveni twatuula meeting ne tusalawo nti emiyoga temugigendamu si kuba tuwakanya president n'enteekateeka zaaleeta naye emiyoga twagireka because president Museveni yaleeta programu za NADIS era ne tugenda mu byalo Kampala twali tumulese n'omuleka nga tusuubira nti tugenda kutuuka tulime batuwe ku mbuzi batuwe ente ne nebigaana bwe gyamala okugaana president bwe yajja n'agamba naye kiri kya katuleete sako era ffe babiri mu ye ffe twasooka okukola sako ne mugikola era nakati gy'eri ku kitebe gy'enzaalibwa tebanateeka mu ssente sako yaffe gy'eri president ateekanga mu ssente ne baleeta operation wealth creation bonna baze babireeta temubifunyeemu so kati bwe baleese emyoga ne tulamba memba ne bagamba president bw'aba alisazeewo n'agamba babiri mu ye kambasiime abasiime ku lwa agenda kutusiima tagenda kuyitira mu myoga kubanga tetukye kati nga babiri mu ye tuli bize tetukyalina budde bwa kutuula zi meeting mu myoga ate tukoze kampiini tukola ekitegeerekeka niye muli bize tuli bize tukola katonda abayambire ddala. Okay. Yes, okay. Nakola leo bwe tubadde mugana umalu ate ne mugana nga Kiramule Junior bwe tutyo abantu bano njagenda ngamba kuleetera balage okwemulugunya kwabwe balage obukozi bwabwe balage obusobozi bwabwe balage amaanyi gaabwe kuba okuva mu 2010 okutuuka kati mu 2020 abantu bano emyaka 10 batoba naye akatono ke balina bagamba nti nabo singa bongerwamu akatini kiba kikola amakulu nkwagaliza byonjagaliza zaaji kasuja Ibrahim Ali erinnya it's a Friday jumanja gikwagaliza ennungi biri mu ye njamuza maaseeyo tulabe embeera nga bwena abeetambudde ate tulabe omukulu Hilary Kisanja nayogeddeko nayo nnaku lwajjo teka tulabe bwe tunaddamu okwogera n'abantu bano babeera tebeemulugunya eggwanga liba litambula kubanga bavubuka bakyalina amaanyi agasobola okukola beera bulungi akuume ata 10 ampeera olunaku lw'okutaano genda mu juma genda osabeko tusabire eggwanga litambule ne bannaffe ate bafunemu ebirungi bye baagala. Wait a minute.